kuletide embuzi ya Diana Nabatanzi jazara emyaka je abaana je yasomera yonna java abazadde tulokalire kwaniriza nnyo kuwolokosa extra subscribe like share and comment eyamalidde okusubscribinga nkwebaza nnyo tewelabina okunyiga notification bell okubanga gwe omu kubasooka okulaba emboozi ya selebwo kwe tuddamu okuleeta tewelabira ku commenting awo wansi selebu ki omulala gweyagala tubeere nga tukuleetera n'ebimukwatako byonna Diana Nabatanzi muzanyi wa film akola ku TV amanya ga matuufu ye Nabatanzi Diana eyeddira olugave akola ku mikolo nga MC nga omukyala amzala ye mukyala Rosemary Nanteza ye maama we era nga omwami amzala gwe twandiyise taata we ye Fred Magala era nga Diana Nabatanzi yazaalibwa Namasuba ku Entebbe Road Diana Nabatanzi yasoma era n'asomera ddala nga amasomero ge yasomerako tutandise n'erya primary yasomera ku St. Elizabeth Primary School bwe yava mu primary n'agenda mu secondary bwe yasomera mu masomero abiri mu secondary ngaali yasomerako O-level liyitibwa St. Joseph Centenary Secondary School bwe yavaayo n'agenda ku St. Mary's Lusuba n'amaliriza okubeera ng'asoma secondary school ye. Bwe yamala secondary school yagenda ku university n'abeera ng'asoma era alina degrees 3 namba. Yasomera ku Kampala University n'afuna diploma eya mass communication and journalism n'agimaliriza mwaka gwa 2012. Bwe yavaayo eyo n'asoma master degrees era mu mass communication and journalism era ku university emu ku Kampala University n'amala era neyeyongerayo n'agenda n'asoma degree endala mukyala no yasomera ddala temulaba kubeera nga Alice Smiley akola ku TV bangi bagamba yeewulira naye ng'ayagala nnyo abantu bambi yagenda ku Endeje University naye n'asoma degree in business administration naye nga bwe yali ng'asoma yabeera nga akola ebirimu egy'enjawulo era nga yamanyikibwa nga akyasoma bwe tugenda ku kirala Diana Nabatanzi muzanyi wa filimu nga bwe twagambye mu kusooka era awandiika ne filimu akola ku TV kati ali ku BBS Telefina ey'Obwakabaka ng'akola programu Kasukaali akola nga MC ku mikolo gy'abantu era bw'obeera ng'omwagala ku mukolo gwo akolere nga MC osobola okumufuna era tojja kwejjusa filimu ze yakazannyako tugenda kuwaako ntono yazannya Entunnunsi mwe yasinga okumanyikibwa nga Meloni n'azannya Nawolof n'azannya akali amaggwa n'endala nnyingi nnyo era n'azannya ne movies nga mulimu Sikola mulimu 912 mulimu House Arrest Abakyala Bazira n'endala nnyingi nnyo akola ku TV naye nga TV gye yasooka okukolako bagiyita UBC nga yagikolako emyaka ebiri gyokka n'agenda ku BBS Telefina nga yakagulawo bweti n'asaba omulimu n'atandika okukola mpola mpola mu bugumiikiriza bwe n'atuuka ne bamuwa omulimu n'akola naye nga mu kusooka tebyali byangu naye bw'okola okugumiikiriza owangula yamala n'afuna omulimu ku BBS Telefina ey'Obwakabaka radio ze yakakolako yakola ku Prime Radio era gye yakolera internship we n'akolako ne ku Pal FM ezo ze radio ze yakabeeranga akolako Diana Nabatanzi ye mukyala
alemera kenyo mkugoba ebiloto bye ye mchala. Kigambibwa nti alina abaana babiri era nga mufumbo naye nga ebya ensonga ze ezewaka oba ez'obufumbo azitwala nga zakyama taziteeka mu public. Kigambibwa nti alina abaana babiri era mukyala mufumbo, mukyala ayagala ennyo abaana, mukyala muzannyi mulungi nnyo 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 owa firimu, buli muntu gw'abeera nga yeegomba, buli muntu gw'alaba n'abeera nga tayagala na paati ya firimu eyo gy'abeera azannye eggwe. Diana Nabatanzi designer era nga mwambazi nnyo era ayambala engoye eziweesa ekitiibwa, abeera decent, abeera smart. Ye mukyala ayambala olugoye buli muntu n'awulira ng'ayagala naye agenda alufuna alwambale. Ye mukyala ayambala obulungi n'abeera nga takunama. Ye mukyala abeera nga buli wamu abeera smile, nze kugamba ayina smile face. Ye mukyala yeeyisa obulungi, ye mukyala omukkakamu, ye mukyala alina empisa, ye mukyala omugonvu buli muntu gwe yandisaanye okubeera naye. Diana Nabatanzi ye mukyala eyeewa respect, eyeewa ekitiibwa, mukyala mukkakamu, mukyala wa mpisa, mukyala alina ekisa. Bwe tudda ku kya business, ensonga ezimu nga ezimuyingiriza ssente ng'omuntu, waliwo eky'okubeera nti akola ku TV, ekyo twakimaze nti akola ku TV, BBS Terefayina, muzannyi wa film, mwa romantic entertainment, era muwandiisi wa film, ayogerera emikolo nga MC, ya akola ku radio ez'enjawulo oba brands ez'enjawulo. Alina Tanzi Collections ng'eyo ye yemwambaza ezengoye zemulaba ayambala n'anyuma ennyo kamala. Yeera y'omu ku ba presentinga Yolesa ekitone, nayo mukyala wa kisa nnyo era mulaba nti oli ne bw'abeera nga oba abuzemu afa okulaba ng'amuzzaamu amaanyi. Alina products eza skin care, ebizigo ebikola olususu, alina slimming products, gwe omuntu abeera ng'oyagala okwekoza oba okutereeza omubiri gwo, zona zona products abeera nazo. So yeyo Diana Nabatanzi bye tusobodde okubeera nga tukutuusaako. Subscribe abadde tannaba, like, share and comment, otubuulire celeb watch omulala gw'oyagala tubeerenga tukutuusaako. Thanks for watching. Diana Nabatanzi, brand ambassador owa different companies oba different brands. Diana Nabatanzi alina Tanzi Collections era yemwambaza engoye ezo zemulaba n'ayambala n'anyuma okamala, buli omu n'abeera nga yeegomba. Diana Nabatanzi alina Tanzi Foundation, adduukirira abeetaaga obuyambi mu foundation eyo, naddala abakyala n'abaana abato. Diana Nabatanzi y'omu kuba jaji ba Yolesa ekitone era nga mukyala wa kisa nnyo, mukyala mukakamu. Buli muntu gwe yandyetaaze Diana Nabatanzi abeere jaji we. Diana Nabatanzi alina skin care products, alina ebizigo ebikola olususu ne products ez'enjawulo, alina slimming products gwe yeetaaga okusala omubiri, alina products ezisobola okuyamba nga tezikutuusizzaako bulabe. Yoyo Diana Nabatanzi bwe tusobodde okubeera nga tubatuusaako ebimu ku bitono ebimukwatako. Beera nga okomentinga awo wansi otubuulire celeb watch omulala gwandyagadde tubeere nga tukutuusaako mu kitundu kyaffe ekiddako. Atanaba ku subscribinga, subscribe, like, share and comment. Thank you.